He's the president of a party registered in Uganda, and he's a leader in Uganda, and we respect him, we shall guard him, we shall protect him, and we shall continue to work with him in solidarity. Finally, Rock Melau, I am very happy. Pijo Melau, Major Loboy Wine, Lira, Iwela Doom, may when you look here. Baby Nutich, one round will ruin Megang Obura, no look at the Bobi Wine now. We shall fight as a people of Lao to defend and protect the president of Nup, Robert Chagulanyi, as the people of Lao. We are the seal of the leader of Uganda. We shall seal him, we shall protect him, and we shall guard him. And this message will go across the country, up to Ankole, up to Buganda, that Bobi Wine is a child of Uganda. He's the president of a party registered in Uganda, and he's a leader in Uganda. And we respect him, we shall guard him, we shall protect him, and we shall continue to work with him in solidarity. Finally, Rock Melau, I am very happy. Pijo Melau, Major Loboy Wine, Lira, Iwela Doom, may when you look here, Apu attack, Mede una manu, Yele una attack, Mede may you queer. So I was saying, I thank the people of Lao for welcoming President Bobi Wine in Lango in a mammoth crowd, mammoth, with all the attempts to block and stop him. I'm grateful to Bobi Wine, I'm grateful to the people of Lao, Lao Maru, Lao Puhu, Lao Puhu. For now, Mede will take to vote President Bobi Wine and all these candidates in Lao. And I will candidate chair, may we parliament, we union and we UPC, and I am flag bearer, men no be chavani. Don't be manana kwe uni, bolu queer, be no, bolu queer, be President Chagulanyi, bolu queer, be members of the parliament, bolu queer, be is out all, bolu queer, be Joe, do you make your chum? No, man come up here, take bolangi, but the President said it very well. Thank you, Mr. President. Kaseera kanjawulo nkyalo lunaku olwaleero nga nnaku z'omwezi 29 October omwaka 2025 ng'omukulembeze w'ekibiina ki The National Unity Platform His Excellency Bobi Wine asiibulwa abantu beerango era nga bamuwadde obweyamo obw'ekika ekya waggulu nga bw'owulidde omukulu oyo ayogera mu lulimi olw'engulu ddala agambye nti bagenda kukuuma Bobi Wine ne Ssekukuuma yenna era bagenda kulwana nnyo ng'abantu beerango okulabanga His Excellency Bobi Wine abeerawo era afuna obwenkanya sinakindi n'okuba ng'afuna entebe ey'eggwanga. Ono agambye nti bo be bakolanga ssiru y'obukulembeze mu ggwanga era Bobi Wine bamaze okuba nga bamusiiringa ne Ssekusiiringa yenna. Bagambye nti wadde Bobi Wine musajja Muganda, ekyo tekimuggyako kuba nti musajja wa Uganda era musajja Munnayuganda awedde emirimu tekikoma kuba nti Muganda Buganda. Ono His Excellency Bobi Wine watunnyonnyolodde byonna ebyabaddewo ekiro ekikeseza olunaku olwaleero abasirikale bwe babasazeeko wali mu hotel mwe babadde basuze olunaku oba ekiro ekikeseza leero. Olunaku lwaleero twagadde okwogerako eri mwenna bannamawulire. Mubadde mulaba tubadde tugezaako okubaweereza buli ekigenda maaso nga tukibaweereza live. Twasembye okwogera nammwe jo ekiro nga tulumbiddwa poliisi nga bagambye nti babadde ne be banoonya era nga bwe mwalabye ne rumu zaffe bazikubye tyagaasi. Naye era tekyatandise jo mujjukira nti ennaku 2 eziyise omwami oyo yabadde ng'atugoberera gwe bayita Mukiibi ng'era ttiimu ye be baatomera abantu ababodaboda 3 bamale batteko omu nga tugenda e Busunju. Mwamulaba ennaku 2 eziyise nga atomera Oiro Daniel gwe mumanyi nga Dan Magic ng'amutomera ne kihelmet ekyebyuma era n'amuyisa bubi nnyo n'amuleeta ebiwundu 2 mu kyenyi ne Kalinda Minyira. Olunaku lwajjo twabadde tukomawo kuwummula twategezeddwa nti emmotoka eyabo tubadde mabega emu ku mmotoka zetambula nazo ekulemberwa munnaffe gwe bayita mu lugwala wa Bobi yasaliddwako poliisi ne babajjamu ne babateeka ku gyefanga babatwala ku CPS y'e Lira ne babasibira eyo. Bwe bukeeredde nga bataddeko 7 naye nga 10 bakyabasibye era tusindiseeyo ttiimu yaffe bamanyi musango kigulu babavunaana balabe nga bannaffe babajjayo. Anjogeddeko n'akulira poliisi
mu Lango. Wano nno His Excellency Bobi Wine wayogeredde ku lukwe abasajja abasirikale bano ababasazeeko lwe balimu olw'okubeera nti balinako bannaabwe be bali mu kunoonya era be bayiga okufiirawo. Case in point, yogera ku mwana mulenzi amanyiddwa nga Tawa omu ku baggala His Excellency Bobi Wine ate era wamu n'abalala. Afande nkole nantegeeza ekyabatulumbisiza jjo babadde banoonya omukufe gwe tuyita Tawa era agamba nti bagamba nti yababyeko laptop n'obuuma buno obusalako essimu nti n'ekisumuluzo n'engoye. Tetukimanyiiko ekyo era tumanyi nti poliisi ebiseera bingi nnyo bateekawo ensonga zaabwe nze baali bagambyeko nti bankute n'emmundu. So tumanyi nti bayinza okuba nga nsonga yaabwe naye tuli mu kinoonyerezaako tetugamba nti ffe tuli batuukirivu naye tugamba nti ebyafaayo byonna biraze poliisi ng'ebadde nga eteekawo ensongasonga. Kuva we twava e Kampala twafunanga information era tubadde nga tugibawa nti baagala kukwata bannaffe nga Batawa n'abalala. Kino nno tekitandise kati. Tuze tusoma enkola ya Mwami Museveni ti campaign buli gye zeeyongera abayagala otusalako bannaffe agende nga atukendeeza mpola mpola. Ba Edi Mutwe bali mu komera, ba Akireo bali mu komera, ba Bobi Yanga kakati baagala Tawa gye bujjako ojja kulaba nga bagamba oyo jona naye beetaaga omukwata. Gye bunaddako nga bagamba Dani Magic mulaba bamwatakinga ne luli patani yemu basooka kumukuba omwami yomu Mukiibi yakuba tiyagasi yakuba Dan Magic. So yakikoze leero. I want to emphasize naye tugenda Karamoja. We are going to Karamoja, which is not going to stop. I want to emphasize this once again in English that this has been the pattern of the police used by Museveni. As the campaigns go on, first they let them happen to gain the legitimacy, but as the campaigns go on, they start trying to isolate me, to try to take away my support system. First, they arrested Edi Mutwe, Bobi Yang, Akireo, Smarty, Gaddafi. They want to take away all my security team. Now today, they are targeting Tawa, and we had been informed even before we left Kampala that Tawa was one of the main targets. Now when Afande Nkore, the head of police in Lango and Teso came and said that there was an allegation that Tawa stole their internet jammer and their laptop and their key and their clothes, I knew that something must be there. Wano no His Excellency Bobi Wine nga byonna bimaze okubeerawo. Agambye nti tagenda ku backing out, tagenda poa, ebyo abasigaddemu eriko muli ku byammwe. Agenda kwongeza kaliro era ng'ayolekedde mu bitundu. In fact, amaliriza nga yeebaziza abantu beerango n'abagamba nti afoya. Every corner of Uganda, whether in a car or in a boat or in border or on foot, we are going to reach every part of Uganda and preach this gospel of unity, of reconciliation, but most importantly of owning our country, of knowing that we are Ugandans. This is our country. This is our country. They are no longer going to use us as tools against each other, because we are the only tool they have. Once they have our brain, they have our bodies. Once they control us, once they don't allow us to trust each other and think together, they will always have our backs bent as they feed on our backs. So yes, as we leave Lango, we want to appreciate the people of Lango, especially the young people of Lango. Thank you very much. No, His Excellency Bobi Wine wayogeredde mwana mulenzi amanyiddwa nga Dan Magic tabadde naye ku lusegere mu budde obwo. Era amawulire ge tubadde tufunye ge g'okuba nti Dan Magic abadde aweereddwa ekitanda oba nti embeera y'obulamu mwabadde ebadde si nnungi. Wabula later tufunye clarity ne confirmation nti mwana mulenzi abadde addusiddwa mu ddwaliro
engeri gy'abadde nti tawulira bulungi wabula bamaze okuba nga beekenneenya Dan Magic abasawo abakugu ennyo era Bobi Wine amusisinkanye ku ddwaliro ebivuddeyo soko byekenneenyeko wano wabula bizaamu essuubi. The wounds are just on the forehead and the mouth, but it's all right. They told us now the pain and it's just the trauma, but it will go away with time. So we are happy. It will be fine and we're heads down. Yeah, tubaddeyo abasawo ne tubalaba soze kubuuza Dan Magic nti oli bulungi nti ye yakawanga kali okenti ye obwongo buli okenti ye naye nga simwesiga oba engeri obwongo gye babutomedi ye tayinza kumbulira amazima naye amawulire ag'essanyu tulabye omusawo ngera bwe mulaba omusawo ategeeza nti akawanga kali oke n'obwongo buli fine era nga bwe mulaba sikaali yonna yonna eri oke kozi erinnyo limu lya Kiwaani Kama mulaba atengera muntu yomu yamukuba Mukiibi nali mujamu as you can see ina kugenda kungereza ne bamusereza ngera bwe mujukira mu 2021 so buli kimu kiri okay okujjako damage Mukiibi ze yateekako 2021 so Karamoja here we come yeah mwana mlenzi Dan Magic ono nogolaba ku screen si Dan Magic ono ye Afande Mukiibi agambibwa okuba nti Sagambe eyabadde mu katambi ng'akuba Dan Magic omutwe ng'akozesa ki helmet ekyo kyolaba ekiriko obuuma ne glass era babadde basuubira nti Dan Magic yandibanga yafunye obuzibu ku kawanga ke bali bagenze okumukebera mwana mulenzi Dan Magic osobola okulaba damages yabadde afunye kibadde ekirungi mukama ataasizza munda mu mutwe oba mu kawanga wano ng'ovudde kweno skin teyafunye bukosefu bw'amaanyi though Afande yamukozeeko kino ya Afande omwere yamukuba emyaka egiyise oba akaseera akayise mu campaign ziri era Dan Magic agamba bwe bazzeemu ne bagwisanya obwenyi omukulu yazzeemu n'amugamba nti onzijukira nakati nsobola okutuusaako obulabo obusingako awo Dan Magic yannyonnyodde mu lulumba luno lubalumbiddwa ekiro kya leero agamba nti waliwo amannya ge yawulidde abasirikale bamentioninga era nga amannya gano ge g'abantu ababadde bali mu kunoonyezebwa era nga y'ensonga lwaki abasirikale basazeeko hotel Bobi Wine mwe yasuze kati katuulire Dan Magic mu bujjuvu ng'atunnyonnyola agamu ku mannya gaabo ababadde banoonyezebwa era nawa we babadde naki ekyabadde kiri mu kugenda mu maaso at the time ey'okubalumba bagala oli DPC mulida soma manya g'abaana bagala tawa geno Gaza benkulidde mu manya balina kontrol emugye bakutte abaana baffe bali mu kubavuka from Lepton police babaleeta wano ku sitresi yawamu bamulidde ku simu ng'akotineti naye tebalina nsonga zebawa kati tebalina gwe bakutewo wano tewali ate ono omwana abadde kyona akaaba bamukoze eki bapepa spray athletic kati bapepa spray bageze bapepa spray nga bamenyanyamu bwogaana obulawo bamenyawo ne bapepa spray wano bapepa spray nze wansi saatumuvawo bagenze wali bamenyawo bapepa spray nga zikirina atima kosa bagitasobola kusavayiza actually president wawulidde omwana akaaba n'afuluma wabweru kamera Mukiibi n'adduka kyebabadde bakola eri kimenye mateeka so olwo mulabika ekudduka ng'afulumye ne kamera badduka ne ttiimu yaabwe oyo ye mwana mulenzi amanyiddwa nga Dan Magic ng'atuyisa mu mbeera nga bwe yabadde ekiro nabaki abasuubira okuba nti poliisi ebayiga kati olunaku olwaleero omukulu Kituuma Rusoke omwogezi ku lwa poliisi olukuŋŋaana lw'abamawulire lwakubye olunaku olwaleero annyonnyodde emisango egisukka 10 NUP wamu n'abawagizi baayo
gye balina nti ng'emisango gino bagikoze ku poliisi era nti poliisi nga gye basobezza era nnyonnyola n'okunnyonnyola nti baguddewo dda emisango nga bagiggula ku bano era n'ensonga lwaki balumbye wooteeri eno byonna biva ku misango egikoleddwa bannanuupu nga bagikola ku poliisi ya Uganda wakati nti nga yo eri mu kukuuma mirembe. Soka olabe omukulu Kituuma Lusoke nga nnyonnyola emisango egy'enjawulo gye bagudde ku NUP ne banna NUP bonna. Jo bwe twabadde tuli mabega wa konvoyi ya Honorable Kyagulanyi ne ttiimu ye wabuuseeyo abavubuka abamu mu ttiimu ye ne bava ku motoka yaabwe ne bablockinga one of our pickups ne bagifumita oba bagifumise biki emipiira gyonna ena yonna emotoka n'etuula. Tebaakomyawo ne batwala laptop ne batwala ensawo ya omu mu baana ababadde mu motoka eyo ne bamenya n'ekisumuluzo eky'emmotoka nga then ne batwala ne liters 20 ag'amafuta agabadde ku motoka eyo nga twagala okulabula nti emizeegyo nga Uganda Police Force tetugenda jikkiriza. Anyway, era nga naffe kye twakoze twaguddewo omusango twaguddewo emisango omuli robbery ne malicious damage era nga twakutteyo mu bantu baabwe twakutteyo abantu 10 nga mwe muli Sembusi Precious Paul, Bukenya Ismail, Lokoro Liberty, Nabukenya Mastura, Waiswa Raston, Nasozi Hope, Salima Kagwa, Kamulegea Regan, Katamba Stephen ne Lubega Alison. Era nga bwe twogerera bali mu kaduukulu kaffe. Tugezaako okuprocessinga fayiro yaabwe tulabe engeri gye tubatwala mu kooti. Twakuteyo n'emmotoka endala ekika kya drone ku registration number UA 933 AU. N'ekirala tugezaako nnyo okulaba nti ebintu ebimu ebyabbiddwa tubirikavaringa era oyo yenna we tunaabisanga naye yesibe 2. Naye eyo si ensonga yokka, bazze basonkereza poliisi emirundi n'emirundi naye nga abapoliisi kye bagezaako nnyo okukola kwewala emivuyo gino so that tugezeeko okufuna rekodi eyo nti akalulu kano twakayitamu bulungi naye kiringa ekiraga nti eddembe lino teribakolera. So twagenza okubalamu nga 3 October omwezi guno Mayuge bakuba omupoliisi era eyo kesi nayo tugiina. Then bwera twagiregisteringa ku police file CRB 797 or 797 of 2005 ogwo omusango gye guli era nagwo tujja kuba tugezaako tufune engeri gye tukwatamu basuspects abo nga 8 October ekyankwanzi era still bafoot soldier bakuba omupoliisi waffe ekikonde NCO non-commissioned officer era DPC bwe yagezaako okujja okuteekawo embeera ennungi bakanyama abo baali bamaze okudduka nga bayingidde mu group ennene baba baagala nti we badduka eri tukube tear gas then enkya mutandika okuwulira tear gas yafuuse tear gas nga October 21st mujjukira ekyali ekisiita town council mu Kakumiro era still
candidate twamugamba nti eno ground wolaba ennyonyi ya poliisi weepakinze si ye ground gye twali tukiriziganyizaako. Ground gye twakiriziganyizaako naawe ne ba agents bo ndala ate ogimanyi, era still ne bakozesa effujo ne bagenda ne bacreating embeera okukakana nga emmotoka ya poliisi UP 7694 bajasiza endabirwamu. Ebusia nayo tulinayo fayiro endala CRB 1038 oba 1038 of 2025. Naye nga ffe kye tugamba nga poliisi tuli beeteefuteefu okukuuma eddembe n'okukuuma akalulu kano okumakinga sure nti katambula bulungi. Naye kye tutagenda kukkiriza izi okukkiriza bano abatusoomooza okugenda nga bayinaayina. Ekyo tekigenda kubaawo era katulabe nga bwe tunaagenda. Ebigambo bya mukulu Kituuma Rusoke ku lwa poliisi ya Uganda balaga nti ekyalumbisizza Bobi Wine we yabadde asuze ku woteeri nti bwabadde bubbi obwakoleddwa abamu ku baabadde ku konvoyi y'omukulu. That is according to the police, oba okusinziira ku poliisi nga bwe nnyonnyola. Wabula ate n'abasaidi ya NUPC bamatuvu olwabyabaddewo olw'ensonga nti ne Dan Magic we yamaze okutuusibwako obulabe obwamutuusiddwako Afande Mukiibi. Kigambibwa nti Dan Magic yatandise okugenda ku buli poliisi okuggulawo emisango ku mukulu Afande Mukiibi, naye statement obwedda tebawandiika statement buli yabadde agezaako okugezaako okuba nti yeekubira omulanga. So byebyo nno kyagala okutegeeza ku bannaffe aba Honey Bites. Honey Bites bagamba nti balina package y'omwana adda ku ssomero oba ng'ogenda mukyalya ku ssomero. Yogera ku bintu nga daddies, binyeebwa, amawogola, bagiya, yogera ku bintu nga decorated donuts, yogera ku bintu nga cupcakes. Ebyokulya ebyenjawulo gwe bakubire ku 0709787508 0709787508 ebannaffe aba Honey Bites. Mukadekeka mujaga kutegeeza ku Alson Painters UG. Bano bo basiizi ba langi. Bagamba nti olina ekizimbe ng'enkola yakyo bakifaanana ng'ekikaddiye. Ebyo babikola ng'ebyo kisiiga langi ne kidda bujja. Ate gwe yakamala okuzimba ekizimbe nga kati otuuse ku serisiiga langi, still abantu boolina okwesiga be bannaffe aba Alson Painters UG bakubire ku 0705193636. Aba Sedi Omusunsuzi erinnya eryange yenze aba Sedi Omusunsuzi. Omukutu kwoli gwe guno gwagaliwo nagamba nti information nga bwe beetuuseewo mukwano gwange bwe tugireeta tetwongeramu kyaffe yadde okubaako kye tutoolamu. Kyolina okukola kya kulikinga vidiyo eno, commentinga ate era sharinga. Thank you.